Essula ya 3. Zibasanze abaana abajeemu bw'ayogera Mukama abateesa ebigambo naye si nange, era ababikka n'ekibikka naye si kya mwoyo gwange, balyoke bongere ekibi ku kibi, abatambula okuserengeta okugenda e Misiri, so nga tebabuuzizza mu kamwa kange, okwenyweza mu maanyi ga Falaawo n'okwesiga ekisiikirize eky'e Misiri. Amaanyi ga Falaawo kigaliva gabeera ensonyi zammwe, n'okwesiga ekisiikirize eky'e Misiri kuliba kuswala kwammwe. Kubanga abakulu be bali Zowani n'ababaka be batuuse e Kanesi. Bonna balikwatirwa ensonyi abantu abatayinza kubagasa, abatayamba newaakubadde okugasa, wabula ensonyi era ekivume. Omugugu ogw'ensolo ez'omu bukiika obwa ddyo. Bayita mu nsi ey'okulaba ennaku n'okubalagalwa, omuva empologoma enkazi n'ensajja, embalasaasa n'omusota ogw'omuliro ogubuuka, nga batikka obugagga bwabwe ku mabega g'endogoyi ento n'ebintu byabwe ku mabango g'eŋŋamira, nga bagenda eri abantu abatagenda kubagasa. Kubanga Misiri abeerera bwereere era bussa, kyenvudde muyita Lakabu atuula obutuuzi. Kale genda okiwandiikire ku kipande mu maaso gaabwe, okiteeke ne mu kitabo, kibeere kyabira ebigenda okujja emirembe n'emirembe. Kubanga be bantu abajeemu, abaana ab'obulimba, abaana abataganya kuwulira amateeka ga Mukama, abagamba abalabi nti temulabanga, n'abalaguzi nti temutulaguliranga bya mazima, mutubuulire ebiweweevu, mulagule eby'obulimba, muve mu luguudo, mukyame okuva mu kkubo, Omutukuvu owa Isirayiri mummalewo mu maaso gaffe. Kyava ayogera Omutukuvu owa Isirayiri nti, kubanga munyoomye ekigambo kino, ne mwesiga okujooga n'obambaavu, ne mwesigamu okwo, obutali butuukirivu buno kyebuliva bubeera gye muli ng'ekituli ekiwagule ekyagala okugwa, ekizimba enkundi mu kisenge ekiwanvu, okumenyeka kwakyo kujja mangu obutamanyirira. Era alikimenya ng'ekintu eky'omubumbi bwe kimenyeka, ng'akimenyaamenya awatali kusaasira, n'okulabika ne watalabika lujjo mu bitundu byakyo, olw'okusena omuliro mu kyoto, oba olw'okusena amazzi mu kidiba. Kubanga bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda Omutukuvu owa Isirayiri nti, mu kudda ne mu kuwummula mwe mulyokokera, mu kutereera ne mu kwesiga mwe muliba amaanyi gammwe, mmwe ne mutayagala. Naye ne mugamba nti, nedda, kubanga tuliddukira ku mbalaasi, kye muliva mudduka, era nti tulyebagala ku z'embiro, abali bagoberera kye baliva babeera ab'embiro. 1,000 balidduka olw'okuboggola kw'omu, olw'okuboggola kwa5 mulidduka, okutuusa lwe mulisigala ng'omulongooti oguli ku ntikko y'olusozi, era ng'ebendera eri ku kasozi. Era Mukama kyaliva alinda abakwatirwa ekisa, era kyaliva agulumizibwa abasaasire. Kubanga Mukama Katonda alaba ensonga, balina omukisa bonna abamulindirira. Kubanga abantu balituula ku Sayuuni e Yerusaalemi, tolikaaba nate maziga, talyema kukwatirwa kisa olw'eddoboozi ery'okukaaba kwo, bw'aliwulira alikwanukula. Era Mukama newaakubadde ng'akuwa emmere ey'okulaba ennaku n'amazzi ag'okubonyaabonyezebwa, naye abayigiriza bo nga tebakyakwekebwa nate, naye amaaso go galiraba abayigiriza bo, n'amatu go ganaawuliranga ekigambo ekikuvaako ennyuma nga kyogera nti, lino ly'ekkubo, mulitambuliremu, bwe munaakyamiranga ku mukono ogwa ddyo, era bwe munaakyamiranga ku gwa kkono. Era mulyonoona ebibika ku bifaananyi bye ebyola ebya ffeeza, n'ebisaanikira ku bifaananyi by'ebifumbe ebya zaabu. Olibisuulira ddala ng'ekintu ekitali kirongoofu, olikigamba nti, vaawo. Era alitonnyesa enkuba ey'ensigo zo z'olisiga mu ttaka, era aligaba emmere ey'ekyengera eky'ettaka, era eriba ŋŋimu era nnyingi. Ku lunaku luli ebisibo byo biririira mu malundiro amagazi. Era ente n'endogoyi ento ezirima ettaka zinaalyanga ebyokulya ebirimu omunnyo, ebyaweebwa n'olugali n'ekiwujjo. Era ku buli lusozi olugulumivu ne ku buli kasozi akawanvu kuliba ensulo n'emigga gy'amazzi, ku lunaku olw'okutta abangi, ebigo bwe birigwa. Era omusana gw'omwezi guliba ng'omusana gw'enjuba, n'omusana gw'enjuba gulyeyongera emirundi 7 ng'omusana gw'ennaku 7. Ku lunaku Mukama lw'alisibirako ekinuubuliro eky'abantu be n'awonya ekiwundu eky'okufumitibwa kwabwe. Laba, erinnya lya Mukama liva wala, nga lyaka n'obusungu bwe era nga linyooka omukka omuziyivu.
emimwa gye egijjudde okunyiiga, n'olulimi lwe lulinga omuliro ogwokya, n'omukka gwe gulinga omugga ogwanjaala ogutuuka ne mu bulago, okukuŋŋunta amawanga n'olugali olw'obutaliimu, n'olukoba oluwabya luliba mu mba z'amawanga. Muliba n'oluyimba ng'ekiro bwe bakwata embaga entukuvu, n'essanyu ery'omu mutima ng'omuntu bw'agenda n'endere okujja ku lusozi lwa Mukama eri olwazi lwa Isirayiri. Era Mukama aliwuliza eddoboozi lye ery'ekitiibwa, era aliraga okukka kw'omukono gwe n'okunyiiga kw'obusungu bwe, n'olulimi lw'omuliro ogwokya n'okubwatuka ne kibuyaga n'omuzira. Kubanga olw'eddoboozi lya Mukama Omwasuli alimenyekamenyeka eyakubanga n'oluga, na buli bwe banaamukubanga n'omuggo ogwalagirwa Mukama gw'alimuteekako, wanaabangawo ebitaasa n'ennanga. Era alirwana nabo mu ntalo ez'okunyeenya. Kubanga Tofesi kyategekebwa okuva edda, weewaawo kyateekerwateekerwa kabaka, akifudde kiwanvu era kinene, ekikoomi kyakyo muliro na nku nnyingi, omukka gwa Mukama ng'omugga ogw'ekibiriiti gukyasa.